Kale kusema official nkwaniriza yona josinzira kubanga ate otulaba subscribing akumukutu okusira kubanga ate ofuna ebisinga wo manafe axola bakutegeza ndigenda belenga wefunira solars ezomulembe solars zoge nokubanga okozesa mu bulamu bwa bulijjo mwabagaleza security system mwebulikika kya solar kiwanditaze buli mulimu gona guwanditaze okubanga atozi kozesa banonye ko enamba esimu eberawo eranga bakutegeza anti solar bakubanga bajikuguza ne bajikutera yo ngabola ba ekiri ku screen yawo buli chimba era bakikolera ko banafe ba axola banonye ko kati okusoro kubanga ate omanya ebisingawo tuli mu festive season ka surprise tudamu tulina Christmas shopping owe gato shopping ile muzaddewo ebintu ku Christmas eno tuma saimo semagira kubanga eti ebintu ebyo abituusa bulungi mu makaga abazaddewo ate ku sente entono ddala actually gwe kyokola ogula buguzi bintu saimo na abitwala kakati gwe yetaka kubanga obeera mu nkola ngeno genda bugenzi oba jangu ate mberenga ate nkuwa packages tulina ale mberenga tubikugulira kale onako olwalero tuli mu constituency eye Kawempe North constituency onako olwalero mwenye manji nyo agali kumutimbagana gatambula agogera ku omubaka omulonde omubaka w'abantu Muhammad Segirinya sawa zinunga mukimanyi ali mu komera naye nga ate amawulire g'obulwadde bwe ge gasinze okubanga geyaliikiriza abantu wabula Segirinya nga tannasibwa projects nyingi nnyo Segirinya ze yali akolako ze yali atandiseeko ngayo mwali mumumanyi yakola yaleeta za ambulances Kawempe North Hospital bintu binyo yali atandiseeko wano wetuli tukuli ku offices za National Unity Platform stroke ofisi za omubaka w'ekitundu Muhammad Segirinya so ekitulese kwe kusobola kubanga tukola follow up ku mirimu gya Segirinya bukyanga asibwa giri gitya ebintu bikyatambulanga byali bitambula oba byesiba weba byesiba abaliwo kiki kibayinza okubanga ate bateesa oba kiki balowooza then batubulire naye ekifa ku bulwadde bw'omubo ekifa ku mubaka waffe kiki plan kyeriwo bagezezzaako kukola ki okusobola okubeera nga ate omubaka atwalibwa mu ddwaliro erisingawoko n'ebisinge byo so ogera kubanga ate onegattako n'abakulu bengendo okusisinkana ku ofiisi nga tunyumyamu ku ngeri omubaka Segirinya embeera gy'alimu emirimu gye oba mujjukira mu video gye yarecordinga actually kansooke mbayo video omubaka Segirinya gye yarecordinga nga tannakwatibwa ng'alaaja n'agamba nti mwagala kunsiba naye ebintu byange byenkoze ate bigenda kwonooneka jola soke mfune ku video eyo then ate tukomewo n'abakulu nga batubuulira embeera y'emirimu gy'omulwa ka Segirinya n'embeera yengo omuntu oba kusema official subscribing kaddira obulamu bwa munno obukkatire famiro yange ebonebone ebintu byentandise mu Kawempe North ebyokuyamba abantu bange byonna oyagala bisaanawo within a shortest period of time olwokuba Segirinya omaze omuteeka mu kintu ekinene bwe kiti bana basajja abaluse ekintu kino bannange mulina okumanya nti kinene nze mbadde siriiwo nene nkomawo ne ntuukira mbino nakomyewo jok nagenda okgenda nga nebyo byemasaka tebendaba kwapeningawo nabirabiranga ku social media nange nga ndi eri nengamba yiba naye abantu baffe sekyute yandigenzeeyo nebayamba kale tuli wano ku reception watuukirwa abagenyi abazze okukyala wano mu offices z'omubaka Segirinya tugendagenda kuwano mu offisi mwatira okutula abantu benga bazze okubanga bamulabako atulaba abakulu abalimu batubeeringa tunyumyamu ebigambo kimu bibiri okwongera okubanga ate twekkaanya buli kimu ekigenda maaso wano naye nga ndowooza ekifaananyi ekyanguwa n'emirimu gikyatambula bulungi bwe nyinza okulooza oba gikyatambula bulungi nyinza obutakyogerako naye nga gikyatambula so ka tugendekeno omuntu okwongera okubanga ate tumanya bye tuyinza okubanga tufuna ku bakulu abali sayidi zeeno abakulu ensenso basanga bigenda bitya entambula y'emirimu si mibi gitambula tugezaako kubeera nga tukwasaganya ensonga za Kawempe North Constituency tulaba twogera nani boogera ne Alex Luswa Luwemba omuyambi w'omubaka Muhammad Segirinya omubaka wa Kawempe North Constituency taata nsonso kulaba nze nsinze mugana nsaimo njogera nze bagonza Thomas kansala w'andigea mu Kawempe mbadde nkyaliddeko muyambi w'omubaka nga tuli mu kuwayamu ku mbeera ya Honorable Segirinya Muhammad etawoomesa n'akabululu mu kiseera kino jono amukyaliddeko naye amazima gani nti embeera yeeraliikiriza buli lukya yatali bulungi ge mazima
atenga neba mujanjabira tayinza kufuna obujanjabi bwaina kufuna emere ya wajitya neddagala yenyini alitya kuba yabasabe bamukirize personal medical doctor we amulabe akolere wamu n'abasawo bamukwasiza naye kati oli walabanga musibe yetolodde aba prisoni abasawo abamagye bamuleetedde so kyeraliikiriza naddala kuno ebuseginyanga n'emisango egimuvunaanibwa gimuvunaanibwa state so kwebwera kivu tulimu era yabadde alajana nnyo bakiriza afuna obujjanjabi bwe yeekakasa nga ye kubanga ennaku ze ez'okudda e Nairobi zaali zituuse okwongera okufuna obujjanjabi ku bulwadde bwe yasooka okufuna obwa body organs ze zaali affected era tuwanjagira bekikwatako nti Honorable Ssegirinya kituuza nti ekyokumuwa akakalu ka kkooti agenda afuna obujjanjabi tekimujja ku misango naye era twagala bakitunulemu nnyo olw'ensonga nti kati nga ku ofiisi wano eno ofiisi Ssegirinya alina ogituulamu n'etaliiwo mu paalamenti alina okukiika n'etaliiyo eddwaliro yali running n'etaliiwo so twagala batunulemuko bafumitirize kuba Ssegirinya Muhammad Honorable yawangula ekifo gwe baziika e Masaka era gye bamuzaala tayinza kuwangula kifo n'alayira ate n'akwata essente n'atuula naga nti awo babagonza oba ani yenna yenna nti gendo teme bijambia omuntu yenna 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 nga ddala practically psychologically olabya danga it cannot happen abakuki era nze ng'amanyi Ssegirinya mu nkola ye nali mwesunze okulabika nti atuukira okugeza famire ze zaakosebwa aziddukire nga babadde atera okukola charity so kitunwa kuwazza nnyo ffe ng'abakulembeze b'omu kawempe era abenyumiriza mu bintu Ssegirinya byakoze mu bbanga ettono lyabadde nga yakalayira ze zimu ku nsonga nga tumaze okufollowing up okuba okujja okumanya embeera y'omubaka Ssegirinya onako olwa tuzze okumanya ensonga bbiri ensonga esooka omukulu gy'ayogeddeko ey'obulamu bwe ensonga ey'okubiri kwe kumanya ebigenda mu maaso ku ofiisi mukamange nkusanze wano mu ofiisi wano otuulirawo ddala oba specifically wano otuulirawo ddala mu ofiisi y'omukulu eno ofiisi y'omukulu yali menti okugituulamu nti bw'abeera nga avudde ku paalamenti emirimu gy'abannakawempe North Constituency wali ku paalamenti asobola okujja ate na kwasaganya ebizibu by'abannakawempe North n'asobola okubitwala ku floor ya parliament era gano ge gamu ku mabaluwa g'olaba ne proposals ez'enjawulo ezireetebwa abannakawempe North Constituency naye kyannaku nnyo nti saawa zino alina okuddamu bino byonna ye Honorable Ssegirinya Muhammad taliiwo yatokyalingibwa ali mu ddwaliro embeera gy'ali mu mbi nnyo state temukkiriza yadde okubaako we yeekyusiza so tukivumirira paka na kati era kyenjala okubeera nga ntegeeza bannakawempe North nti kati twagala okulaba nga tumubanja mu buli mbeera yonna kubanga bulijjo tubadde tubataddeko amaaso eriiso ejjo gye ne tulowooza nti oba dictator anaafunamu ensonyi okulaba nga akkiriza Honorable Ssegirinya Muhammad yeeyimirirwe agende afuna obujjanjabi obusingakaawo n'ekirabika kati kigaanyi batunyigiriza ekimala kati twagala okulaba nga tusala egezi eddala okulaba nga Honorable Ssegirinya Muhammad tutasobola mbwe enkola y'emirimu bukyanga Honorable asibwa wano ku ofiisi etambula etya enkola y'emirimu era nga bw'omanyi nti nyinimu bw'atabaawo emirimu egisinga gitambula kasoobo kati okugeza nga proposals zino ebizibu by'abannakawempe North nze mba sirina ansa zaabwe oluusi kyennyinza okukola kwe kubeera nga nkwata proposals zaabwe nonta ntiiru ng'akomyewo asobole okubeera nga ayanukula ansa zaabwe naye emirimu gitambula kasoobo offices zirina okubeera nga zimanejingibwa of which era ye mutwe gwe mutwe omukulu tuyina eddwaliro nalyo liddukanyizibwa naye era nazo waliwo challenges nene nnyo olabira ddala nga waliwo challenge ezitunu ezikoze eki waliwo emiziziko mingi nnyo gye tusanga nga Honorable Ssegirinya taliiwo tuyina project omwali Ssegibox Ssegibox eyo omubaka mwe yayitiranga okulaba ng'ayamba abantu be abanaku bamufuna mpola capital bwabeera wa mitwalo 10 n'ayongeramu n'akwongerako emitwalo 5 bw'obeera nga obadde
oinawe sigiri ya kasori oinawe ntamu yobuji na gama ndate mitwale 5 jijino gura yenta mu gure yono muchero utaandike sente zivamu saving ako mu save boxi atete nindala zilabirire ki at the end of the month osobola kubera nga sente zezivude mu save boxi atezi kuyamba ku bintu ebirala nekat project yeyo nayo yayimirira ya sanawo government irandoze etukiriza ki yali yagala kusanyawo ntekateka ya segi box. Segi box eyo mwana watu wojigeragera nyennyo. Osobola okube esingira ddala NRM zemyoga project. Kubanga segi box elimu obwerufu bungi nnyo etukira ddala ku muntu wa wansi ate kitali ku myoga. Emyoga gya kukaya nate mwe kunganye na yenze nzija na segi box no mubaka ni tulaba anti capital wa sende mekanti bwati tukongedde mu mitwalo 10 ne tukwane segi box atine tukusomesa engeri jo ino kusavingamu so yeye teka teka waliwo omwana umbako bawe yali bali bana yali mwana be yali ajayo na ngala bidira bali mu mbera ki Tereza musebo mwami Simon si mwana omu tali omwe banji bayambye ne waliwo baba bayamba bali babona batata tabo yali yabali yabaleka Banji nyuba yambia ila nasembie yoyo no Davis Mayinja gomwala bomwano gweru wero. Yali ya sanyalala. Inaye no mobili na ye. Honorable Segirinya Muhammad na amudu kilidanga. Aliwa muna haba vujirizi bobu yambia balala. Ilo mwano yoyo nasubulo kubira anga suka bulunji nyo. Ila nakati wenji lulitu agenda yoyo ni chairman Bagonza. Ne tukola follow up. Kuburambo mwano yoyo butusewa aliatia. Era ne tuwesanga nga omubaka Honorable Segirinya yali alina okumwongerayo e Nairobi okufuna obujjanjabi omwezi guno gwe tufundikidde emabega yali alina okubeera ng'omwana yagenda e Nairobi okwongera abasawo abakugwa okumwekebejja obulamu bwe balabe kiki ekiviirako ego naye it's unfortunate nti abadde alina okukola ebyo byonna byonna ye Honorable Segirinya Muhammad taliiwo gavumenti yamusiba ali mulago apookya taasulewo taagwe luyimba oluliwo kati mu kusasula wano ensonga z'osasula renti bakozi ekyo ensonga y'okusasula renti Katonda abadde akyatukwasaganyizaako nti omusaala gubadde gujja ku akawunti y'omukulu oguba gusigaddewo tubadde tugezaako kubeera nga tukikwasaganya ekya renti saako n'ebintu ebirala ebitonotono so ati nga omubaka musibe Beyali alabirira abatono kyabalabirira. Beyali alabirira abatono bo nga bwe nkugambye nti omuntu nannyinimu bw'abeera nga taliiwo ebintu emirimu mingi gizingama. Kati ng'abaana ng'abo era Simon nja kutwalayo tugende wa Davis Mayinja tugende mu baana be Nansa na beyali alabirira naawe kennyininyini olabe embeera mwe bali. Nti weewaawo balina enjawulo mulimu abali babundabunda be yakwatako n'akyusa obulamu bwabwe ate ne mubaamu abali abalwadde abayi. Beyageza kukulaba nga ajjanjaba naye nga beetaagira ddala obujjanjabi obusinga kati ng'oyo Davis Mayinja yali alina okumutwala e Nairobi naye kati emirimu gyonna gyazingama. Kansala, ng'atumaliriza ebya wano kusaba ki kw'oyinza okuba ng'osaba abantu abatulaba nga tweyongerayo ku ddwaliro. Mu mabalabi baffe abalungi njagala okusookera ddala okutegeeza naddala bannakawempe North nti basi ba constituency yonna. Tebasi wa Segirinya. Ebirowoozo bye tebikyatuuka mu Paalamenti ate nga lwe lukiiko olukulu olw'eggwanga emirimu gyonna nga bwe mulaba nti Segirinya ye MP abadde agaba express service. Segibox ajja gikuweerawo eddwaliro ajja lwana aliteekewo ambulance ajja ziteekawo. So bwe kiba nti bannakawempe ffenna twasibibwa nga gavumenti yerowooza yakwata omuntu omu kiba kya buli azamanya. Naye tubanjagira beekikwatako bonna nti obulamu bwa Segirinya bukulu nnyo. Kuwafi tulo za nti zine nsonga za byabufuzi sobe kikwatako naddala abesige damuzi bakirize kubensi yo nekiraba nti Segirinya ali mu mbeera mbi kubanga tebajja kuvunaana muntu avudde mu bulamu bwansi bamukirize agenda afuna obujjanjabi ate asigale ng'akola emirimu gye ejja Paalamenti kuba muntu wabuvunaanyizibwa yalondebwa bantu so kuwanjagira kwe tulina era gwe mulanga gwe tulina ne otherwise basi ba Segirinya nini basi ba bantu bayitirivu nyabo babadde ayamba naba constituency nyini ne programs nyingi za badaina za galo kuleta amonte kateka iyo kula kulanya campaigns kubaya ina 100 days nga ekikumi we kigwako ekikumi ekirala abane strategy ndala ekikumi we kigwako abane plans ndala so fetugama anti bakirize kubanga emulago jali zinafunya omukisa ne mulabo lunakulegu process yo kumulaba mpamvu
omala kusaba lukusa akulira prisons ate otuke mulago neba confirming obadala lukusa ya lukuwadde botuka munda wali omuwodi musibe kukatanda kwali ajugumira tali mumbera nonji ali kumpingo ere chachu se kirikimu nti bamujeke eri mu maction be nebamuleta wani mulago na yali kumpingo tali ngaba na abalodda ababulijjo so embere tujivumirira nti waba treating ombaka wa parliament mumbere fanana ko bwita tolo saimo atolo bagonza so twagala bechipata ko bekube mutima kubanga okumweyimirira dembere lili constitution bakirize afuna obujanjabi ekitufu kirivayo masa makomera gali mumbera ambi nyo buza baganda bange ba Edi Mutwe buza baganda bange ba chuma cha Yesu baba sibire Masaka bagenda okuvayo ngembera ambi hospital kino kye kikubo side za wali balage akamwesi zimbe kya kamwesi buto HPI ekiri ekalerwe wosanga ekipande ekiweta ekijja genda ku Kawempe Hospital oba Medical Center kale tugenda ya tusoro kwanga tulaba ebiliyo ngoberanga tulaba ebili side zeyo. Solar, bakutegeza ndi wefunira solars ezomulembe bakutegeza ndi solars zonazo wetaga kupanga okozese waka zotoka kwesanga oli mu business yo gwetaga security system oja kupanga ba axola kutusa ko solar ezo bakole ku namba za bizwa ku screen yawo osolo kupanga ate omanya ebisingawo atawela bila Christmas shopping oba wetaga kupiranga ate o shopping laba za debo ebintu ngo bibasayimo kupanga abikutwalira of course osolo kupanga ate ronnya ku namba ngabe twachi kolo mwako ogwedde ne guno mwaka tugenda kupanga ato chikola tubelenga ate tropingira abantu bo ebintu atubatwalire ku sente entono dala sokati gweta kupanga lawa ku packages ezo osoro kupanga ate otunonya ko packages ntubiranga tuzikulaga kali ngamalize emboze yona ko twalero nino mukuru wengine kupanga manya amanya wano ayamba de sati eriko freedom eriko ekifananyi kya honale bosegenya tana sanzo kulaba ke kitange yesi musanyifu njogera nani olugamu batima wanda salongo Walugempe Robert Maunda Salongo akula bya nita zo kumanya gwaniri honorable segiri honorable segiri nyaba muto wange muganda wange okay. Wasemba di okula ku honorable segiri nya no segiri nyala sembye ku mulanda ku lwaguru ngali mulago mudwaliro wa musanza ali mu mbeera ki mbere ya segiri nya sinyangu ya kunyola muntu kujja nga mwera biddeko kubanga yaziga tiri alaba kusiginya natakaba ye musajja atachaswa kutula musajja atachaswa kutambula wa kusimba nga simba mwana omuto wa kunaza wa kulisa embe siginya jali okusinzira kuona lebo wafunye mu one on one chat with him wa mulebulapi siginya tasola kuogera ndi akugambe ekigambo kitigira banga olina kubanga obadde nayo nyo kumale banga nti bwabayo gedde ekigambo wenye ni usolo kugama nti okutwegera nti ategeezeza kino okwogera kye gamba bijja wala so wafunyemo mukiso okwogera kwa nayo kubako kumanya kimuli ku ntopo y'omutima nayogedde muko naye ninga kya complaining obulumi buluma tamanyi gye buva alumizibwa obulumi obutamukkiriza kwekyusa obutamukkiriza kusaa ino okusooka okuziwa ennyo atuyana nnyo era omusanga wena nga atobye wali we atobye teri amuyamba kale bila seginya yakubulidde ntandikwa y'obuvune bwalina ntandikwa obuvune bwa seginya teri atagimanyi kujja kukungira kujiba nyolo obunyonyozi seginya bwamusamuninga Masaka nzikinyini zina muvuga ne mutwala ne batwa kabondi kali kasawa nga mukaga panga bakatuwa sawa bili ezekiro ne batuga bamweta agenkeera era ne tumuzaayo kati awo ne bamuli mandinga bamuli mandinga ekigo bannamateeka baffe ne bagezaako kye basobola ne bamuwa bbeiro abatemu
nebaje neba mulumba nemuruka zaabwe balinga bibagala neba mukuba kati wovune wasegirinya nze muruka shemi munga bajitomera nalimu dabukamini yawe yatugoba nemututomera netukuba mwala nebaje basika musegirinya nebikonde byotaswa kukiriza banga basuka kwagala muka kujasa bwasa netujigula neba musikamu neba banagwa wansi zauna wona koma kutegera sajyo mulaba bajanga mukuba unamukube no afsijanga bana buna kubo muntu natani ko kaba era kumukuba okuteka mudoni yabasitwa musitule watani ko vunebwa sigi nada mukuba funa mirembo kuva kulu udamu kumulaba ebigere bitulise byabise katibula basigirinya abantu kyenzo kugereza olususulwe lugumu nnyo duyanga lwa yidasi duyanga lwa substance etategere kikabulungi ate wa black tachi alisegirinya goba doma inti bomulaba oso onzo kuma identifying amangu katulaba chintu ekiri awe kya black yes sir. Okusinzira mu agenda yiwe mwagenze mu dwaliro bamukoze ko check up yonna oba mnange mulago kusegirinya jali tewali bujjanjabi kino njagala buli muntu akimanyi segirinya mulago tajjanjabibwa atakola bila musibe nasanga segirinya mu mbeera embi ennyo atuye nkyota nalaba yebasite yekyusa tayogera ninsaba abasika abali ba mukumi nti bannange nsakula ku dokita akola ku bwabyolo njogereko naye bunanga abasirisi nibagamba bannange munyambe omuntu akola ki abafaka atufako mumbuli ngamba yangamba gunasangu yangamba yemisa iyo wa misana right zendi wa misana niyo wechuru yabaddewo yangambe dokita yaze soka tisimanyi udawa dokita bajira ko waneno ayinzo kujyo kuyamba nabonga sifuje ansa chechimpo ndakulwa jyo manyali nokumulaba omalage ndaba byabasaje seba ku olukusulumulaba obalo akuba musibe yabo omulambo musibe kwenzi jyo lwa lero nenko kasanti zero but walugembe oli muto wange muganda ndi wa luganda nga ne nyinyi nyo musibe yakugama ntio ye muganda wange unacho wetaga gobobuza neze bampayo esawe olunaku okumulaba kati no ino gendo mulaba nage nakusaba lukusa ndiwo mulaba ino kusoka kuita wa basaiji yana akukiriza akukiriza eh nakusoka na wandika niko gendo mulaba echo nachunga chimenya so kati chitegeza taina mujanja bali okuleka basawa bamuliko taina basawa gamba taina mujanja kujja ka basirikale ba SFC military prison etaina mujanja bi etaina musawa bamukumida okufa bamukumye kufa ya siku mujanja tibali kumujanja bamukumye kufa okusinzira ku bimademogo bako bako wakati wabanna mateeka namwe na basawo abayinzo banga bamujanja banga bamujanja ba walwe subiri okumwongera yebweru kati ngafe nga family kitwasaba kutuwa muntu wafe tugende tumujanja bana mateeka kyebasaba kutuwa muntu wafe tugenda tumujanjaba otusubira nti ajja kujanjabwa awone kongo bujukira nga bakatuka era government ino yenyini gakumutusa ko buvune ekitalia twamusitwa tutwa ba doctor tumanyi tubesiga ne bakola ko chebakola ne balemererwa ne bamuli falinga mu Nairobi hospital Nairobi site yageza ko kuzubula mba sigirinya waguru yafunye obulade we kibumba obulade wa nsigo ebitali bulade bya sigirinya sigi nyibade we bwali butwali tumanyi yali pressure kati yone yagandi ko no tutuse waneno atakati ku faza management ye kibumbe echo ne bamuli falinge Germany tuva ndi kati o yaina next appointment ya sigi yali ya 2001 ogwo mwenda yajibuka dda waliwo ebyali bitambula simanya personal doctor wa sigirinya asma ya video na gandi sigirinya abadde asma ya bako dagala because ebita kituka bitufu chebili mu bibadde bitambula ku social media tenso ko kakasa yo propaganda kota swa kumwesi kumwesiga oba kumwesiga mako kumsonga yonna kama sma CD4 zakaka kanyi because ebita tacha kusoa ku responding ana dagala because ebi
mwebe nyini mibamu kubamu mbabi mani katika mkubuze mkama wangi segiri nyawetu wa mtu wali ingatubana mkutuka kumukubabi sovi yawe kumukubabu vune kutuka kutanga kumusaja kubomoka bomoka yali bwatyo kutuwa hito mulaba embera jali musawazino bebaji mutademu katuwa zimbo chivozi vozi kuzibikiza cheba mkola chovula tuatu kiliza fukumutu wa lamba sawa bakugu wetu kakasaba mkebele palaweche ba mkwa tibagala kubala visa chiche nkugami tibo mkumira ukufa tibagala nsema nyi chiche wakula segiri chiche kato wajichidala orikse mwofisho mbozi ya unabibu segiri nye hizo vuta wakati na yetu kizaza kubanga just kuwa follow up kuwebio ebimu vitambula nekubula muwe tuuli dabantu wa benja ulo ngabatu wa ukusaba oba okusaba kwa wili government ya berenga ati maybe muta asoro kubira ngati agenda kunabujanjabi mubaka wa parliament gotulowoza anti no wabuvunanyizi bwatayinza kusala okuduka kugwanga rasunga ati ido buvunanyizi bwana Uganda baba amutika twasome kula mama anga ali mu mbere tali nunji sawa zina ali mu mbere mama mbere eje ali mu si nunji singa mkama akuyama lofu musanola ku mama sawa zino na woja kukaba. Nange segiri nyoyo ya wade empaji. Mkuji anjaba mama oyu. Kupanga yinini mama mwade. Dala. Bajaja balwade. Basinga balwade. Ngovu nina kwa abantu wa fava family. Segiri nyoyo abantu wa kuteko banji. Mkwanga ya tulina Uganda. Naba mbata nisho kufa kupanga tuwacha inabu janjabi kufedi segiri nyo. Chavula abantu wa mtu ya tani kichivozi vozi chino. Mutufu mkulimide. Yatalumiza segiri nye kalumiza mwa bantu banji nyo batamanyi muwendo. Banji nyo abali mu rumwa. Kunsonga ya segiri. Kalefe nyini nyini kabutwa abantu na fife nyini. Tuli mu kulumwa. Kati omuntu mutufunze sua na kubinyonyolera. Nenge otuka echi tunula banga chikususeko. Kale, singa banga soka wa nopozingo ine bigambe binzo kubanga bisemba yonze mbenenga ate nchitera wane chalero. Kensolo bagamba fenaba na Uganda tongere kusabira mubaka wafe kusabira muganda wafe muganda wafe abenga atasuka sina chindi ne bano banachigwanyizo bantu batwe patika ko mungi yabwe kusabazoke kwa mumitima kubanga ze ne unyanyo omulamuzi bamtatwe yanze betwali mu ICD court kololo rodime ya bujawo yavayo nabuzo omulamuzi tinyama tekaka koti nga gayisibwamu amasa abebitongole byokwerinda omulundi guno okakase tekalo linakola mukuta omusibono nagamba nsubira ekigiro kya koti kiba kiragiro kino ku HTibwa munange prisoners bobe tasimana bajitas joint security organizing bobe babichi tibachi wa HTibwa beba kubasiga nyo kumutusa kumbera jomula bako sawa zino ngafa kati gwe toyanze no fubu tukeringa na uli mulamuzi no tugamba nti I order prisoners to quit segirinya kati order ena kula chanja lo chine yoli ya soko kola kubanga oli grandza wazia sinza kunga agaba beirwe yo na isa order ye zezimu na uze bakusabye nya atinga abongedde konti bali bamukuba ovanyo kufuna beirwe eri na tukukula nakulaga nevune bwaine bigere bizimbi byatso bidabi nogamba orderings bambi cha buswavu nti toyanza isa yisa bwatu mumbere cyage na maso no kugobera emirimu gyo mbaka segirinya nga na togeza tugenda kujja kwa Embe North Hospital however nga bo bimanyi nti professionally edwali libera dwaliro libera mu abantu abazo okujjanja bibwa ate si buli muntu ajja mu dwaliro nti nno yandi agadde okubeera nga atakwatibwa mu kamera so ne tuleka professionally abantu emirimu gy'eddwaliro kigitambula bulungi ebigenda maaso bigenda maaso eyo wansi naye nga wano tuli ye store izumeka kato wabaleta huko, wana libonga inawe agenda masu kila nga atatu wage mu kubyuma bikoze bitya kwa wizo kubanga ate ubire ngire mabiga wangavo ni inga tuchia agenda masu kila nga tuku bile muku mirimu mkulu na ada agenda masu kila nga ate andaga segi boxi dozele tile dala wano segi boxi zino segi boxi zino idea iyo mubaka jiali yale segi boxi ngefana na buweti so kati mungkola segbox chie cha yali etambula ngetia
Zino zezimu kunteka teka saimo ze nagambieko, zezimu kuprojects. Ate chinkoze bubi nyonti kati nkulazeke eno yoka. Waliwo ne Kawempe North Technical Institute, nga yo project mbaka jiyatandika okulaba nga engeri omwo bendala ayamba abaana okuyiga emirimu gy'emye mukono okuli okwokya ebyuma okuli okola paper bag nga kikolera wansi wa Kawempe North Youth Mission Against Poverty kulaba nga benyigira mirimu ng'egyo okulwanyisa obwavu ne kati eno project yagitandika ze zimu ku bye yasuubiza bannakawempe North Constituency naddala mu nnaku ze ekikumi ezasooka mu Parliament. Nti bwe nnaaba ngenze mu Parliament Honorable Ssegirinya bino bye ngenda okukolera abantu bange abakawempe North Constituency okubajja mu baavu twayitanga muno okuyamba Abaganda baffe bamufuna mpola nti maama oyina omudaala gwo ogwa chipsi, oyina omudaala gwo ogwa chapati. Nga bwe tukusanga nti oyina omudaala gwo ogwa chapati tukubirizibwa okwongerawo ogw'obuugi. Yetukuwa segi box ne tukuwongeramu n'emitwalo etaano n'osobola okwekulaakulanya. Sente z'osobodde okuva kubeera nga oaninga oba z'osobodde okubeera ng'ofuna oluvannyuma lw'olunaku osobola okutoolako sente ensaamusaamu n'osavinga mu segi box ate zira endala ezisigale ne zitambuza business. At the end of the month segi box osobola okubeera nga ogisala n'oggyamu sente ezo ate ne zibaako kye zikwongerako. Yenteekateeka ya yomubaka. So kakati mwatereka oli ya box ya jeterekiranga oba mwaji muterekiranga. A box kati wano weri eba yaffe kati wano weri eba ya honorable tenafuluma gundi store. Ne bwe fuluma store eba yiyo. Bwe tujikwasa eba yiyo. Guba mugundi gwe guba eba buvunanyizibwa abo otukiriza bye tuba tukoze eki. Bye tuba tukugambye ate tugenda okuwa segi box eno. Omubaka yasookanga kufunayo kadde n'akusomesa. Nagame enteekateeka ya segi box egenda kuyamba bw'oti bw'osavinga bw'oti ogenda kukola bw'oti ne bw'oti yengeri yemu oba yengeri endala mwe yayitanga okututumula abantu be mu byenfuna. Okay. Kale andooza yeyo gyemalinya tuguse ensonga ya segi box luza tugirabye nga bw'eri. Kale tukyagenda maaso era nga tukutuusaako ebintu byetuyinza okuba ntuna oyina ebintu byebyagala okuwa abantu nga sinakuta. Ebigambo byenjagala okugamba bannakawempe North Constituency nti ezimu ku projekiti singa zino omubaka byeyabasuubiza mu nnaku ekikumi asobolede ddala okubituukiriza. Ate ebadde enteekateeka ye nti after 100 days ate era ayongereko endala the 100 days ye pulaani ye nti ekikumi ekisooka bwe kiggwa ate ekikumi ekirala ekiddako ngenda kukola ntya. So ze zino ezimu ku projects mulimu projekiti ya segi box, mulimu projekiti y'eddwaliro, mulimu projekiti za ambulance, mulimu projekiti za Kawempe North Technical Institute, mulimu projekiti ya orphanage center, mwabadde ayitira okuyamba abaana abatalina mwasirizi. So projekiti ngezo. So kati tusaba government ti ete Honorable Ssegirinya Muhammad asobole okubeera nga yeetaaya afuna obujjanjabi obusingakaawo kubanga embeera gy'alimu emulago mbi nnyo Simon. Singa obeera osenga owebwa omukisa okumutuukako Saimo osobola n'okukaabira maaso ga kamera. Kale ngenda noonya ku muganda wa Honorable Ssegirinya bangame ya mujanjaba teri n'omu tena mujanjaba buli omu agenda bugenzi tebamukkiriza muntu yenna kumujanjaba nti oba muwe kino olaba n'ebintu bye twalde tututeyo lunaku lw'eggulo baabiganye. Kale katongera kubanga tufuna ku bantu ab'enjawulo ate nga tusharinga ku bulamu bwa Honorable Ssegirinya nga tutulaga ne ku mirimu egimu naye nga mugirabye egitambula gikyatambula egiyimiridde gikyayimiridde nga bwe tusaba abeere nga ate ateba. Ekirala Simon ndowooza Muganda ng'ali ku kamera yandibalaze store ya segi box nti segi box ebadde etambudde tubadde tugitambuza akabanga Honorable Ssegirinya w'abeereddewo. Eno store segi box zaali zikome eno n'endala nyingi nnyo ku office eri store y'oku office eno store ya wano tikati eziri wano segi box eno yali eyambako bano ab'eddwaliro package yabwe bamaama abazaala nga omubaka bwe yali ayogedde nti maama bw'ozaala oweebwa ebyenda kiro y'ebyenda bw'oba ozadde balungu n'oweebwa kiro z'ebyenda bbiri naye enteekateeka eyo tekyaliwo nti omuyima waayo Honorable Ssegirinya Muhammad. Ate mubamanyiko ku by'eddwaliro bitakyatambula biki enteekateeka ya segi box yote kyatambulirako ddala. Enteekateeka kubanga omubaka yayina enteekateeka nti yagulira mu ambulensi amafuta naye nga bw'omanyi nti kati bailo fee za miliyoni abiri
tuwazi sasula teneguno guwaka tebazi tudizange zozo za akolachi zozo za agenda so voli yao nti sentezo senga bali tebatu sabia sentezo milioni ya vili seki boksi yandi wa desigale kolachi seki boksi yandi siga desigale etambula ni yeye so far so good nti eduwa liloliyo lichi agende la dala maso edagala lio weriri era mukogera kono mbaka honorable segirinya yantegeze zanti ya dendi mumbera mbie nyo na ye atesa agala bantu bange projecti yange jendali intandise yedwali wakula banga nzidi anjaba bantu banga ba wansi atena yefe mufuwe nyo kula bange edwali lo liba mweddagala atela anga litambuza tulitambuza liyambe li banakawempe North Council abantu bachajja ne bajanja biro bwerere abantu bo bachajja abantu bo bachajja na yera bawaya ka center akasamu samu kuba nabembera bajiraba bajimanyi era mulimu walu ne yankubide simu nti nagenzeyo ne bampayo pana dwade baagala kumpa wabwerere na ye nawaddeyo ko kasente kasobola kubera nga katambuza emirimu gye dwaliro singa panga sukawo nakolwale tusinkano mulundi omulala mwera.